kati ngenaku z'omwezi 14 omwezi guno abalonzi mu district ye Bukedia bakokobo sanduko balonde sentebe wa district omujja oluvannyuma lw'akakyoko ebyokulonda okuddamu okuteeka okulonda oluvannyuma lw'eyali sentebe wa district eno Moses Olemukan okuvambula mu bwensi abantu basatu be bavuganya mu lwokaano luno okuli Mary Akol owa NRM Lowiski Ebukalin atalina kibiina ne Oita Sam Odeke wa FDC wabula FDC yagala akakiiko k'ebyokulonda kawandukule muna NRM nga bagamba nti talina bisaanyizo bivuganya mu kifo kino twawandika ebbaluwa ennaku z'omwezi musanvu tetuwandika electoral commission secretary general fe tuwandikayo batubasaba batubuulire ebikwata ku mukyalo ono batuwe n'ensonga lwaki tebamusazaamu kubanga twalabanga ebiwandiko tebikwatagana bulungi n'ebyo ebyandibadde byetaagisa amyuka omwogezi wa FDC John Kikonyogo aweze nti singa tebakola ku nsonga eno bakukolawo ekitiisa n'okutwala akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga mu kkooti empapula z'omukyalo ono mutuufu era empapula zino yazitwalako mu kakiiko National Council of Education oba tazitutte bamusazeemu olwaleero tugenda okulonda enkya katusigadde mbabiri mu kalulu kato oba tebakikoze mu ssaawa entono ezijja tulina kye tusuubira okukolawo bituba tetusobodde kikola kukimaliriza mu budde akalulu neebwe kanaggwa tujja kutwala electoral commission mu kkooti FDC erera azze obwennyamivu ku ngeri gavumenti gy'ekuttemu ensonga z'abasawo kyegamba nti gavumenti yesuliddeyo gwa naggamba ng'ate abasawo bankizo nnyo mu ggwanga abaana ne basomba obusawo ne babumala ne basobola n'okukola mu ddwaliro olwaleero naye n'obalemesa okumaliriza akatundu akasembayo John Kikonyogo era agamba nti gavumenti esaasaanya ssente nnyingi mu bintu ebitagasizza wamu bantu era wano wasabidde gavumenti okulongoosa ku mbeera y'eruweero gy'agamba nti olutalo lwa NRM lwe lwagisuula mu mbeera eno disitulikiti y'eruweero ebasi yali esinga okubeera disitulikiti ey'omulembe mu Uganda yali namba 2 olutalo tulunaagendayo gavumenti eno yajja mu buyinza yali badde ekola ebintu 3 ekisooka okutabaganya abantu reconciliation ekyokubiri kyandibadde ekola okulaba nti edda abulula abantu abo mpolampola buli omu ne bamuwaka yeetaaga akatondo tono ekyokusatu kyandibadde okulaba nti tuddamu okuzimba luweero tugizeeyo waakiri nga bwe yali n'okusingawo Louis Kironde BBS Terefayina Gambuuze